Kakati essaza lino Ssingo mwabeerangamu abantu bangi nnyo ate nga lye lisingira ddala amasaza gonna ag'omu Buganda obunene, kubanga mu kiseera ekyedda okuva ddala ku mirembe gya Kabaka Kamaanya nga mu butuufu n'obuweekula bwennyini kwe buli okutuusiza ddala ku mwaka 1800 omwaka gwa 1892 ne bulyoka bwawulwa ne bufuusibwa essaza eryetongodde lyokka, anti buweekula ne Ssingo baali bukwata nga bakwatanye nga ejjembe ly'enkoko ku kugulu, oba nga bali nkwatanye engeri ya kalambi n'ebbira. Kakati essaza eryo olwo ne liryoka lifuuka eryetongodde, era abantu baamu kigambibwa nti kuva dda nga abantu b'amagezi mangi nnyo, naye ow'omusingo oba omuntu ow'essingo bw'ataabeeranga na mulimu ku kibuga nga tatera kujjayo, wabula ab'essingo bajjanga lumu na lumu okusinga lwa kukola mirimu mu lubiri ewa Kabaka. Bajjanga lumu na lumu okusinga kukola mirimu oba okuweereza Kabaka waabwe, kyekyasinganga okubaleeta ku kibuga kya Kabaka, mpozzi n'okutema enku ezayotebwanga, era emirimu bwe gyaggwanga ng'olwo balyoka beddirayo ewaabwe. Naye bwe kituuka mu kufuga abantu abangi n'okulobola omunyago, okulobola omusolo, nga kusingira ddala eyo mu Ssingo, era ebyaliyo eby'obugagga byali bingi okugeza mwalimu omunnyo, Ssingo mwavangamu n'enkumbi, era mwabeerangamu ente nnyingi nnyo nnyo nnyo, nakyo baakibalanga kya bugagga edda, nga ente zigejjera nnyo mu bitundu nga Kiteesa ne Kyannamugera. Abawangaalira mu Kiteesa n'abawangaalira ekyannamugera bayinza okugamba. Ate n'ekirala Ssingo mulimu emigga esatu emikulu nga gifubutukira ddala mu nsozi. Omugga gwe bayita Nabakazi guli omwo, ne Bimbye, kozzi ne Kitumbi. Emigga egyo gya byafaayo nnyo, ate naddala Kitumbi ono ayogerwako nnyo. Abamu bawulira Kitumbi naye ne bagamba oba Kitumbi ki? Kitumbi mugga gwa byafaayo nnyo. Mulimu ekyalo Namutamba, kozzi Namutamba mu lusozi waggulu. Ekyalo baakyagalanga nnyo okukisengamu nga kyalo kirungi nnyo nnyo, kiseeteevu, kisanyusa okulaba. Mu kiseera ekyedda nga essaza lino Ssingo likyali ssaza ddene nnyo nga terigwamu njala, era abantu baali nga bakozi ddala, abantu baali balimi ddala. N'ekirala eyo mu Kiteregga eyo mu Kiteregga eyo mu Kiteregga bagamba nti eyo tewaagwirangako ddala njala. Bawangaalira mu Kiteregga basobola okutumatiza ekyalo ekiyitibwa eky'omu Kiteregga oba mu Kiteregga eyo nti nga tegwa njala wadde. Manye ebyalo bya Buganda ebimu byalumbibwanga enjala n'ebikooza kajjiri, abantu ne balambuka. Okulambuka kwe kufa olw'enjala, ne balambuka olw'enjala. Kale ebyalo ebyo nabyo byafaayo, tubyogeddeko era tubinnyonnyoddeko, tubigasseeko wano mu kitundu kino tubadde twogera ku ssaza eryo. Kakati n'ekirala tugenda kwogera ku Mukwenda nga omukulembeze ow'ennono amanyiddwa oba omwami wa Beene owa Ssaabasajja alamula essaza lino mu nnono, essaza Ssingo. Mukwenda yaliramula mu nnono. Mukwenda ono afuga essaza Ssingo, era embuga enkulu ey'essaza Ssingo eri Mityana Busimbi, bayitawo Busimbi Mityana. Awaawo Mityana Busimbi we wali embuga enkulu ey'essaza lino erimanyiddwa nga Ssingo. Mukwenda n'ekirala kimumanyiddwako ye Ssaabagabo wa Buganda, ye Ssaabagabo ow'Obuganda. Ssaabagabo ndoza mutegeera kikitegeeza, twali twakinnyonnyolako kemabega eri Ssaabagabo, kubanga yavunaanyizibwa ku ngabo ya Kabaka, kyava ayitibwa Ssaabagabo. Ayitibwa Ssaabagabo kubanga yavunaanyizibwa ku ngabo ya Kabaka. Engabo eyo eyitibwa Kaamaanyi. Kaamaanyi kaliibwa Nambiro. Olugero lugwayo nti Kaamaanyi kaliibwa Nambiro. Nolwekyo obwa Mukwenda bwami bwadda nnyo nnyo nnyo, era bwaliwo okuva ddala ku Kabaka Kintu. Mu biro bya Ssekabaka Kintu
Mukwenda yali mubaka yatumibwanga ewa Kabaka w'e Bunyolo. Ekyo nakyo musana mukimanye. Mu lulimi olunyolo omubaka yayitibwa Omukwenda. Oluberyeberye Mukwenda alinganga nga teyalina kitundu kinene kyafuga, naye Mukwenda wa Kabaka ow'e Buganda yabeeranga Buwalula. Edda kyenva nkugamba nti embuga nga tennaba kudda Busimbi Mitiyana yasooka Buwalula. Kabaka Kintu ne Kabaka ow'e Bunyolo Lukidi Mpuga Isingoma baali ba Luganda, mukimanye ekyo. Kale bakabaka abaddirira mu nsikirano y'e Buganda nga n'ey'e Bunyolo abo nabo Oluganda olwo balumanya nnyo, era kyetuva tulabanga Kabaka Chwa oluberyeberye bwe yalagira omwana we Kalemeera agende okutunda ebintu ebyokuliwa omusango gwe yazza ku Walusimbi, yamugamba nti gende wa kitaawo e Bunyolo otunde ebintu. Otegedde? Kabaka baddira Kintu baawa Mukwenda ekitiibwa kinene nnyo, baamuwa ekitiibwa kinene nnyo songa n'ekitundu ekyo kyali kitonotono kye yalinga afuga mu biseera biri. Kumpi Kabaka w'e Bunyolo afaanana okubanga naye yalinga omubaka owuwe ng'amulina, nga yatumanga oyo eri Kabaka wa Buganda, Kati omubaka wa Kabaka ow'e Bunyolo yatuulanga Mitiyana, yayitibwanga Kakwenda. Kozzi Oluganda lwa Kabaka w'e Buganda n'ow'e Bunyolo lwagenda lwerabirwa mpolampola, ate Kabaka ow'e Buganda n'ow'e Bunyolo nga baatandika okugenda nga bongera okwagala okufuga ensi ennene. Mukwenda kwe kutandika okulwanyisanga abantu ba Kabaka w'e Bunyolo okutuusa lwe baagaziya essaza Ssingo okulituusa ku bunene bwe liriko kaakano. Nja kudda Kozzi omuzira Kimpi ow'ekika ky'Obutiko ye yawangula obunyiga ku Bunyolo n'abunyweza. Mukwenda amanyiddwa nga Nakaswa ow'Emmamba yaliwo ku mulembe gwa Kabaka Nakibinge, oyo naye yalwana nnyo n'Abanyolo ne bagaziya nnyo essaza lino ery'Essingo. Kati bwe yafa bamujja Oluwanga ne baluteeka e Buwalula. Kale Wakiwuugula ow'Effumbe naye yaliwo ku mulembe gwa Kabaka Kyabaggu, naye yalwana nnyo n'Abanyolo abaali ku ludda olwo. Kyakomawo n'ekitundu ekirala ku ssaza lino ery'Essingo, obudde buntwalaganya.